Ekyenkuba ya leero engeri gyeyisizaamu abantu era nange nyina bennenya abo bagamba nti NRM yeerese ebizibu si kituufu naye nze waliwo bennenya ekisooka KCCA abo abagaba plans ez'okuzimba amazzi we gayita ne batateekako kkubo abantu ne bazimba nga bwe baagadde abo banema abagaba lensinsi amazzi we gayina okuyita ne bateekako amayumba nze abo beenenyeza ddala kati nga kibadde ku Forest Mall era nze nsaba gavumenti oyo wa Forest Mall bagende bagimenyewo singa olabye ekibaddewo leero oyo musajja nzeera nsaba bannayuganda twekwatiremu oba abo tebasobola kukola abagaba plans ez'okuzimba tugende ebintu tubimenye kyansonyi nnyo saagala ebintu ebivumisa gavumenti ng'ate abantu aboonoona tubalaba abo ba KCCA NEMA bo abagenda ne bamenya ebintu byabo abateesobola ne baleka abo banene omuntu kati bw'olaba ekizimbe wali ku Forest Mall kiswaza n'okuswaza era nze njagala kuteekawo kuyita abantu oba tebalina kye basobola okukola tugende ekyo kizimbe amanyiddwa nga Toyota Michael era abasinga obungi mumanyi nnyo oyo muganda wa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni era nga ffenna tumumanyi nnyo waneeno y'omu ku abo ababaddemu mu ttiimu Muhoozi Project era nga twakimanyangako nti ye chairman Muhoozi Project kakati avuddeyo oba nyinza okugamba nti ajustifyinga ekibaddewo agambye nti weewaawo abasinga obungi muvuddeyo ne muba nga munenya NRM ne mugamba yeeremereddwa agambye nedda nti ayina bantu bannenya nga woowulidde anokoddeyo Neema anokoddeyo ne KCCA naye ng'ajjukira ebitongole ebyo byayogerako abasinga obungi era babikulira ba NRM kakati tuwongere ki naye munnange nga wanakugamba nti kuno ku mutala guno wayogera ebitakwataganira tubeerako ne bakulongoosa ne bakuzza mu sisitemu kakati wona bamwanukudde abantu abamu balungi nnyo nga basirise balungi nnyo nga tannaba kubikkula kamwa oba nga tannaba kuweebwa kazindaalo kwogera kakati njagala muwulira omusajja ono ndoza naye abaddewo n'agamba kanziruke bukwaku speed manko nayita aba NBS mutunuzeemu kamera wano mumpa akazindaalo nange njogereko eri eggwanga soka owulira omusajja ono ekyenkuba ya leero engeri gyeyisizaamu abantu era nange nyina bennenya abo bagamba nti NRM yeerese ebizibu si kituufu naye nze waliwo bennenya ekisooka KCCA abo abagaba plans ez'okuzimba amazzi we gayita ne batateekako kkubo abantu ne bazimba nga bwe baagadde abo banema abagaba lensinsi amazzi we gayina okuyita ne bateekako amayumba nze abo beenenyeza ddala kati nga kibadde ku Forest Mall era nze nsaba gavumenti oyo wa Forest Mall bagende bagimenyewo omusajja omukulu amenya ebitongole wabindaba ebi bibiri KCCA Kampala Capital City Authority ne NEMA National Environment Management Authority bino ebitongole bibiri byali mu kunenya olwaleero katutunulire KCCA eina technical wing ekulemberwa ED Executive Director ng'oyo General Museveni yamulonda KCCA erinako Minister wa Kampala Minsa Kabanda KCCA erinako RCC wa Kampala bano bonna General Museveni yabalonda nga serabidde nno simanyi kyofa togabye onfuna bulungi nnyo NEMA National Environment Management Authority evunaanyizibwa ku butonde Executive Director w'ekitongole ekyo General Museveni yamulonda katudde ku KCCA akakiiko akakola planning n'okugaba tenda mu Kampala wano kafolinga under the office of the Executive Director ate General Museveni yakikola kagendere singa wekyali ku mulembe gwa Ssebaana babajjako obuyinza nti mwe bannayuganda mulonda mmeeya wammwe n'atula mu office naye ng'aliwo
nga kifaananyi ng'alina kugenda ku celebratinga mikolo ti meeya waali awo bakansala be mukeera ku makya ne mulonda ne banaleeta ebiteeso byonna executive wing technical wing neetakkaanya nayo neetabikkiriza tebigenda kuyitamu olwaleero katutunuulire emifulejje gino baani abagizimbako hamu Kiggundu ne Sudiru Lupaleria katutunuulire ku ntobazi twogera ku drainage system kati kubanga ekizibu kya Kampala drainage system nenga tuyina natural drainage systems omuli entobazi omuli emigga omuli ennyanja omuli ndowooza n'emigga gye nkugambye omuli n'ebitoogo ebyo ndowooza zento bitera kubeera mu ntobazi ziyinza oyita wetlands oba swamps onfuna bulungi nnyo kakati olwaleero factories ezisinga wano ziri mu ntobazi naye nga baani abazizimbamu era baani ababawo olukusa be banene mu gavumenti njagala ondageyo omunaku alina factory mu ntobazi bano bakombucha factories zonna ezisinga zolabamu Bachina ziri mu ntobazi tukake Nammanvi genda mu Lwera wano ani gwe balekera contract ey'okusima omusenyu mu Lwera era ani alimamu omuceere noonya entobazi eziri mu Kampala wano wonna petrol stations ezizimbiddwa mu ntobazi baani abawa abantu abo olukusa okuzimba mu petrol station Sudiru Lupaleria olwaleero ennyanja Nalubaale ali mu kugiyiwamu ettaka ninga Nema tasobola mugambako olaba bannema be baafubutula omugagga n'abagamba mutambule muve wano naye wabula basengula bano banaku abali mu ntobazi onfuna bulungi nnyo kati omukulu avaayo avevenga adifendinga agezako okulaga bannayuganda nti asife kizibu myaka 4 Kampala terina drainage system tukyali ku drainage system y'abafuzi b'amatwale obuguudo bwe muzimba zimba mwefuula abazimbye enguudo tebuli ku planning muzimba muti enguudo naye nga temusoose kuzimba mifulejji amazzi mwe gagenda kutambulira ora ayagadde okakasa bannayuganda ntakkiriziganya n'abagagga abazimba mu ntobazi n'anokolayo forest mall lwaki toyogedde ku akamwesi gye bazimba mu covid wano nga bagizimbe mu lutobazi akamwesi etudde mu lutobazi wano ekyebambe lwaki si gyoyogeddeko lwaki oddukidde ku forest mall Starbucks eziri mu kuzimbibwa mu ntobazi muno z'abaana naavuya kati abajega abajja ne batulekane munnange amataba ne mu America gyegali ne Dubai gyegali kakati ono ngakulaze nti ekizibu weekiri gwe mugezako okubira jerebu gwe mudifendinga olwaleero afubutuseyo abalaze nti ekizibu weekiri wano naye baanenyezaako ekizibu ate Museveni yabalonda kati bwe tubagamba nti Kampala afaanana bw'ati kagenderere mu myaka gyammwe egya NRM oba owakanaki mu mawanga amalala enkuba ejja ate tejjajja ejja nga y'amaanyi nnyo naye within few minutes amazzi nga gaweddewo nga tigaliwo naye wano twogera wano mu ggwanga Uganda eririna emiwaatwa gy'amazzi gaazo egiri natural naye amazzi enkuba neetonnyako katono butono bwe buti byonna ne ganjala Kampala yenna Kampala n'abanga alimu empogoma embata ne zivayo ne zituleekandira sirimu byabufuzi sirimu politics wabasirusiru nze mbeera mu nju nenneebaka embata yange eri mu kubiika ebyo munnaffe naye nga wenkugambye nti munnange mawulire si malungi enkuba essa abantu abawererako ddala era nga n'essaawa ya kakati kigambibwa nti waliwo abamu era be bakyanoonya naye nga ndowooza omuwendo gwo gweyongedde gwaba abafudde ati first basoose ne bakonfirminga abantu 5 naye essaawa ya kakati wetwogerera bagambye nti batuuse abantu 10 so mawulire si malungi yadde n'akamu King News tambuza video enkuba kyekoze bannakampala bannalumanya ne Saalumanya batimu sirimu bya bufuzi tebinkwatako emirambo 10 gyakagwa bangi bakyajja ekyebuuzibwa mugenda badi mukole lipooti eraga nti abantu bafudde ku lw'obulagajjavu bwammwe nze ndi mwana w'ebwayina kaweppe mu lusirika bwayise temukola ku muwala gwaffe emyaka gisukka ne 30
to the extent nti kati omwala gwali omunene kati guli mune ne batundira abatembeyo we batundira teri afaayo mpuliriza bulungi tebikukwatako kati museke mugene muzika mukoma mudde kulayini bano bamaze emyaka 4 nga tebalina rescue management program yonna ey'okutaasa tebagirina ebabba bakima mirambo abantu abagwiride kasasiro bakima mirambo ebudude takalibumbukuse bakima mirambo ku mazzi n'amatama bakima mirambo mpuliriza n'abagezagezaako abafaya ate bo bajja tukuŋŋaanyiriza vvu na sikulapu wa mmali zaffe zibazo sana kubanga munnange ebimotoka eyo tebibeeramu mazzi okugjako nga Kyagulanyi nawe wagenza okwogera awo bibamu amazzi ne bateekasi babijjudde mpuliriza bulungi nzirako ebyo byenkugambye ogamba mubaka wa palamenti eraba ng'ekizibu kya Uganda magi neyalaba nti ekizibu kya Uganda kufuna bidomola nole yatumanyire yatuwa ebibiriiti oyaga twete amafuta tweyokye mubagambe ekizibu kyaffe kutuusa ggwanga kulitereeza bulambalamba kyebalina okukola ekikulu kutegeeza abantu ku mobilizing abantu tebamenyeka tebaddamu tetwetaaga ambulensi zammwe sabuni sitima butto majani sabuni mu bisigazi abantu bali mu kufa temutwegulako nnyo temugenda kudda ekyo nkiddamu temudda abantu bali mu kufa mutu w'amajani gamwe mutu w'amagi enkyaleeta ensuwa bizinesi ekyasiza okuba n'enfukusuubula amagi ebalwa abagagga wadde nkimanyi munange mawulire si malungi yadde nakamu nga tuvuddeko eyo munange omukyala amanyiddwa nga Fulufiga naye ng'amanya gamatuufu ye Jennifer Nakangubi avudde neyewaana n'agamba nti essaawa ya kakati musiime talina budde bw'abanako nti era munange mwaba mwerijjako ng'oli munaku mbunoonya gy'ogwa anti munange Katikkiro Charles Peter Mayiga yasiimye n'amusiima era mbu kati musiima awedde emirimu. First of all, kannalinnya ebbeyi abanvuma mukyuse mu lulimi mwongeze class ballo class sikyalina budde bwammwe ekuba kubaleka nabalese mayiro ekibayita knockout kati abalowooza nti ojja kuddeyo ntakuleta kuleba life failure abaale mu ensi obudde sikyabulina oba buli kaseera nninnya omutindo nebaza President Museveni asooka okunninyisa omutindo kati nebaza nnyo okulaba nti wentuuse wendi weewo so ekyo mbu kati yalinnye ebbeeyi era mwaba muvuma mbu omuvumeko ng'olinako olinawo omusiime w'ennaku zino naye nga tuvuddeko eyo munnange musajja mukulu Kasuka avuddeyo naye naaba ng'akubaganyako empawa ku kintu kya maapu eno maapu eyogezezza Abannayuganda naddala Abaganda ebigambo ebikankana. Why could at this time someone release a map with Buganda teriiko? Because you cannot say it's a mistake. Your offices are in Buganda. Offices mukolera muziri mu Buganda. Mu headquarters za Buganda weziri wano mu central. Tosobola kuŋŋamba nti wakoze ensobi n'ofulumya map nga ne mu office mwokolere mu Kampala headquarters za Buganda mweziri n'eza Uganda gwe n'ogamba nti bagitaddeko ki Northern Central, Southern Central. No. Something doesn't add up. And abantu abali mu buyinza naddala abo abali mu kintu ayinotandika okutunuulira because some mistakes don't be random unless they are telling us someone else released that map and it is not them. But if it is from them, then heads have to roll. Yes, heads have to roll because why could someone want Buganda to be at loggerheads with the central government, especially at this time? Ekyo tugenda kubanga tukirwako nnyo kubanga bingi nnyo ebyogeddwa abantu bangi nnyo bakubaganyiza empawa byonna tubiwulidde kakati katweyongereyo n'amalala nga tuvuddeko eyo munnange olutalo Sematalo wakati w'omwana mulenzi Tamale Mirundi Junior ne Abitex lweyongedde era Abitex asindise obubaka obukakali bugendere ddala eri wa Tamale Junior Mirundi. Ka video nkakoze kabadde katono njali sira n'ekyo mu kiwe video eno manye genda kituukako
gwe maama wa Tamale Mirundi kyekyo kizizingiri kya Tamale Mirundi kyana kyekyo kizizingiri kigambe kive ku mannya g'abantu mugambe yeesonyiwa Abitex kizizingiri gwe Abitex mwesonyiwe ogenda kumutegeera ku bintu bibiri amateeka begana agaana kidirira ogenda kukitegeera ate nze ntiisa manyira abantu sirimu ekyali nsonga kati bw'omunvumye ankutte bw'omunvumye mbadde ki gwe kizizingiri gwe Tamale Junior byebyo olwo olutalo ndowooza si lwakugwa kati anti Junior naye omumanyi tazikiza maybe nga wayingiddewo omuntu ajja mugamba nti mwana tu awo nno teekamu speed governor naye nga si kyekyo lwolugenda nalabyeko plan Mukuza ng'amugamba nti munnange Abitex omwana omwesonyiwe ate mufa byanyumwe otaddemu maama w'omwana omuvumye kino kati awo simanyi naye nga tuvuddeko eyo ye Tamale Mirundi Junior ayogerwako avuddeyo naye kubanga ayogera ku nsonga z'omukulu Toyota Michael ono nga nno muganda wa President Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo n'abanga akondeminga abakungu abakulira KCCA abakulira no ebitongole ebyo ebimu na bimu ebyo agamba nti ebiviiriddeko oba oliawo Uganda okubanga oba Abannayuganda okubanga bali mu katyabaga lwakubanga emirimu gyabwe bagikola mu ngeri ya gadibangalye oba oliawo nyinza obayita nti bali corrupt kubanga engeri gye bakolamu ebintu nti oba oliawo batunuulira ssente omuntu n'amuwaamu ye n'aleka omuntu n'akola omulimu mu kifo ekikyamu mba muntu basi amazzi gye galina okulaga muganda wa President Toyota naga nti anenya KCCA olw'okugabanga plans ez'ebizimbe abantu ne batazimba myala era muganda wa President n'amaliriza ng'agamba Toyota nti Forest Mall bagijjewo n'agamba abantu bazimba batya ebizimbe amazzi we gali galina okuyita era agambye agenda kukunga bannayuganda mumuyambeko Forest Mall bagijjewo kampulire ku bibadde mu bitundu byammwe ng'amazzi gefu aye byonna tubyogedde byonna tubiwulidde mukulu ono wadde avaayo kubanga ayomba emirimu gino gyayo egyogerwako era bo kennyini be ba controlling ebintu bino bana NRM tuzze tulaba emirimu egy'enjawulo ng'abantu bano abakakiiko ka palamenti bwe bavaayo kubanga oluusi banoonyereza ku bintu ebyo ebigenda mu maaso 1 baba frustratinga 2 abamu ne batandika n'obbakubira amasimu nga babawoninga va ku kintu kino twalaba Sage yaliwo waneene ya Uganda Airline ani ataagiraba omukyala n'ayimirira mu maaso ga kamera n'atugamba nti actually yagamba nsi yonna temwina kye mugenda kukola eno gift yange President Yoweri Kaguta Museveni gye yampa so nekiraga nti omulimu kituufu yali tagugwana oba yali tagusaana naye lwakuba nti abaali bakulira okubanga baricruitinga mu department eyo bafuna essimu ng'edirectinga nti omukyalo oyo gwe babawo omulimu era definite bali tebalina kirala kye balina kukolawo already naye amaze n'avaayo n'abagamba mu lujjudde lw'abantu temulina kye mugenda okunkola mulimu gwange ngusobola era temugenda kunzijako in fact yakozesa akagambo ako it is my gift from President Yoweri Kaguta Museveni so kakati mbuulira omuntu ng'oyo bw'abanga yakulira ekitongole gw'onaamugenda kuwotya era definitely sina linga gyesobola okubyongeramu naye nga ndowooza ensi yonna ebiraba so oyinza okubulaminga omuntu nti ono n'ono naye nga naye bambi yakikola nga talina kyagamba nti oba
agaane naye ng'oluusi amasimu gavudde eyo mu ofiisi ennene ono olina okukola kino anti omwami yagamba nti waliwo akantu ke baakozesanga nti gamba n'ogu okitegeera ekintu ekyo nti ng'atuuka butuusi baba bamugambako ng'ajjayo essimu gamba n'ogu so ekintu ekyo kyagamba n'ogu nakyo kireese ebizibu wano eno mu ggwanga Uganda nti ne woba tosobola naye nga olinawo gamba n'ogu somewhere just essimu eyitamu buyisi n'ogendera ku ssimu eyo n'otuuka mu ofiisi n'ogamba gamba n'ogu ekintu ne kiggwa so tukyabonaabona nnyo era ebintu bwebityo webitambula naye nga webale kubanga wekomidde ku NCK TV teweerabira kubanga osubscribing obanga obadde tonaba ringing that notification bell sharing liking ebisigadde nkomawo nabyo tovaawo